Kamiri kankwagale mwana zewe tewankola bya Zakayo. Anti King Saka King Saha omanyi ye tawoneka yejjuze Chameleone yalabye nga byeyongedde ewa Zakayo. Jjukira Chameleone akolagana ne Bebe Cool, ate ye King Saha takolagana ne Bebe Cool. Ko ye kaneetegule ng'owudde bukyali naye nga n'amala mangi ng'ayina masawo ddala n'abatanzi akiguddeko, anti bafaani bamutabukidde. Ate ye Dr. Haruna kyaddaaki Dr. Halima amaze n'atulaga bbaawe Victor Kamenyo mukwano ensonga zeeyongeddeyo. Ate ye omuyimbi atabukidde ku kivvulu kwabadde byonna mbirina masawo ngenda bambi kutuusako butereevu. Naye nga kansooka okwebaza gwena omulungi ya subscribinga ku Wonder Boy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala, era nga naawe tonawo okusubscribinga mukwano beera ng'osubscribingako na ku notification bell, ate tubeere nga bugirere tuleeta mukwano gwakola ki gwasooka ozifuna. Naye nga tunnagenda mu maaso mbadde nkusaba ka video kano kampereka like ate kasobole okuba nga keeyongerayo. Naye nga seerabidde abatuteekamu ensimbi Biva Organic onaakugamba nti akozesa eddagala ly'obutonde okukujjanjaba. Oba olina kirwadde ki beera ng'omukoneko ku namba ey'essimu wansi awo, ate agenda bba ng'akola ki ng'akukolerako. Ate ye Hajat Kalodo akulombera edduwa. Olina ekitatambula bulungi, obulamu bwesibye, oyagala kufuna passport tevaayo nga obimanyi, beera ng'omukonako ku namba ye ey'essimu wansi awo, agenda kuba ng'akujjanjaba, agenda kuba ng'ensonga zo azikolako bulungi. Ddala n'abatanzi ngenda bba mu kutuusaako mu maaso awo. Naye olunaku lw'eggulo jjukira Jostede yabadde n'ekivvulu munnange Mamiso bw'atyo ku kivvulu naye yabaddeyo n'alabikako. Beera z'omukwano guno omulundi gwakubiri nga basisinkana, najja ku stage n'amufuuwako Jostede n'amuyimbiramu akayimba beekutte mu bugalo bannange. Prima yabadde aganye okuwaayo omukono naye n'amala n'aguwaayo. Tewaliwo bad energy wano eno. Guno omulundi gwakubiri anti nga bakwatagana mu mbeera bweti. Abasinga bagamba nti abantu bano babiri bandiba nga bakoze ki nga baddiŋŋanye, naye n'ebinaasingako nja kuba mbikuleeta. Naye nga ky'obumanyi essaawa zino bakolagana bulungi. Kuba olaba Prima akkiriza ogenda ku kivvulu kye, awo ekintu kitambula bulungi. Ate ye Victor Kamenyo anti ex we yamugamba bw'otajja linnya lyange mu luyimba lwo nja kusiba. Bw'atyo baamusamoninze era nga 7 omwezi guno gwennyini ogwatandise alina okuba ng'agenda ku pooti, ku kkooti omusango ex w'omusango yaguguddewo ensonga ziri serious. Bw'alemererwa okuggyamu erinnya mukwano byo byeyongedde okuwanvuyira ddala. Naye nga tuvuddeyo omugole waffe gwe bamutisse tuyimba bamutisse kyaddaaki amaze n'atulaga. Jjukira Dr. Haruna yakunjja olunaku lw'eggulo omwami omulabye bannange ekyabadde wali mwana muwala yanyumiddwa, omusajja yamututte mu bitiibwa ebingi. Kakati mwabadde basuubira nti nno mukwano kyawedde dda, bamututte dda, kati mukyala mufumbo. Naye nga Dr. Halima darling tukwagaliza kisingako. Naye nga nkuggyeyo ngenda bba nkulaga Diana Nabatanzi kye baamukoze. Ba social media in-laws bannange temwewumuza, anti yavuddeyo n'atula mu ka-challenge k'obulungi bunnuma. Bw'atyo n'abagamba nti olaba ababi muyimba obulungi bunnuma, ate olwo ffe abalungi bannange kye baamukoze. Bamugambye naye tolina bulungi bwamu, twesonyiwe biki biki bannange. Yabagambye bagundi mwewumuze, bw'oba okimanyi oli mubi challenge girekera abalungi bokka. Jjukira omukyala ono yavaayo n'apositika n'agamba nze ndi mulungi ate neemanyi, ne muvaayo ne muyomba ne mwogera biki. Kaakati nno yabagambye oba omanyi oli mubi challenge gikola ki gyesonyiwe. Naye ng'ate nkuggyeyo eyo mu maaso awo ngenda bba nkulaga omuyimbi Moses Matovu yabadde n'ekivvulu olunaku lw'eggulo. Bw'atyo MP Ssewungu n'agenda ajja ku stage amuwe enguzi, amuwa ssente, amugamba mbu tukubire luno oluyimba bwe bati. N'abagamba nedda, nze siri muntu wa politics, lwaki buli kimu mukireeta mu politics? Nazze kuyimba, nazze kusanyusa bantu bange. Bannange ebintu mubijje mu politics, bannange ebintu byabadde bingi, lwaki mba mwogerera? Kamukulekere naawe omwewulirireko. Tewali kisalibwawo naye nsagala muntu aleeveri no parliament yammwe kikwangala. Yes, tekyasalawo. Bwogera wano oli member of parliament, naye tolina kyosalawo. Nze nkugambye, nze nkuwa omulere gwange, kati gwe wagunjigiriza. Gwe ŋŋamba nyimbe nyimba, nze nkola ebintu byange, naye mwe mutusobedde. Mumwagala buli kimu mukyereza mu politiko. Ffe tuli byabafuzi, naye tubakubidde omuziki, ate kati mutobye tubabidde. Tetwazze ku buko, tubeere straight. No, mbinkoyeza. Tetukubye music wano, tukuba music mutuveeko, mulete mugasiya wammwe.